Buno obubaka bugenda eri His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, President w'eggwanga lino. Bannayuganda abali emitala w'amayanja bakoze okusiima kwabwe nga bamwebaza olw'okubajjukira nabo n'abateekanga mu nsonga za Uganda era n'abajjukira nti nabo bali paati ku kununula eggwanga Uganda. Bagamba nti tekibaddeewo emirembe gyonna abazze nga beesimbawo nga babeerabira bo tebababala nga bannayuganda olw'okubeera nti tebalonda. Naye Kyagulanyi Robert Ssentamu okuva yavaayo n'agamba nti bano abantu nabo tulina obbasoosowaza babeere paati ku kununula eggwanga Uganda. Bakoze obubaka obumwebaza, katusooke tuwulirize obubaka bwabwe nga beebaza omukulembeze w'eggwanga. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abampuliriza nawe mwenna balamusizaako nnyo. Nsaba okutuusa kwebaza kwange eri His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'omulimu gwakola ssebo okuvumbula amaanyi gaffe abali mu diaspora. Naffe n'otuwa omukisa okubaako kye tukolawo mu kukyusa eggwanga lyaffe Uganda. Ekyo nno ky'osinze abamu ku baakukulembera mu kuvuganya Mwami Museveni. Mwana watu bo tebaasobola kukimanya nti tuli ba mugaso era tebaasobola kukimanya nti tulina kinene nnyo kye tusobola okukolawo mu kukyusa ensi yaffe. Ekyo Katonda yakiwaggweka gwe yakitegeera. Oba okitegeera. Munnange baalowoozanga nti ffe akageke tuli eno ebweru nga tebatubala nnyo mu bagenda kulonda. Oba okitegeera. Kati bwe balabanga nga tebatulowoleza nnyo mu bagenda kulonda ne batulabanga abatalina mugaso. Olaba naawe wojjidde otujjeyo otukubirize era otulage nti tuli ba mugaso nnyo era tulina kinene nnyo kitusobola okukyusa ku ggwanga lyaffe. Bwe wali ovuganya nabo era tebasooka kitegeera. Ebiseera bingi bagambanga oyo president wa social media, oyo omukulembeze wa Facebook, abo bali ebweru gye baleekaana tebalina kye bayinza kukolawo, tebasobola wadde okujja okulonda. Oba kitegeera. Bakajja okitegeera kati ng'ate kiri leeti nga wamala dde okubawamba. Oba kitegeera. Kyova olaba nti bafuba okukola ekisoboka kyonna okuteekamu buli kiyitibwa ssente mu diaspora mbonabo bafuneko ku buwagizi ate nga bwe bakivumiriranga era nga balabanga ekitali kya mugaso omuntu okubeera n'obuwagizi ebweru w'eggwanga. Ogwo nno wakola mulimu gw'amaanyi era tugukwebaza. Oba kitegeera. Nga beerabidde nti nze nsobola okubeera wano omu bwe nti era nga sijja na kujja kulonda naye nga nyina abantu 30 bafamily members bange bensobola okugaa nti mukole kino ne bakikola nga bampuliriramu era nga banzikiririzaamu nga bwe nandibadde Uganda oba oliawo saalifunye mukisa gubagamba ne bampuliriramu naye akagiri kendi eno wabweru w'eggwanga nti bingi bye bansuubiramu bingi bye banfunamu kyovola nti ne bwe njogera nabo basobola okumpuliriza ne bakola kye mbasabye okukola. Ekyo nno kyali kikulu tebakitegeera. Nzirako okwebaza obukulembeze bwa UAE chapter omulimu gwe bakoze okututeekera omukolo ogwabadde ogw'ekitiibwa era ogwadde ogw'amaanyi. Omwabadde Kunga football tournament eyabadde Abu Dhabi ne Kunga desert safari eyabadde Dubai. Mwakoze omulimu gw'amaanyi nnyo, bakulembeze baffe tubebaza era mugende mu maaso nga mukola activities ez'enjawulo. Olw'ensonga nti ensi mwe tuwangaalira ebyobufuzi tebikkirizibwa. Oba kitegeera. Naye at least bwe tukuteeka emikolo ng'egyo gutufuukira omukisa gutusobola okuyisiramu amaloboozi gaffe nga tusisinkanye mu mbeera ey'emikolo gye tubeeramu. Amaloboozi gaffe ne gasobola okubeera nga gagenda ne gatuuka ku abo be twetaaga gabeere nga gakola ki nga gabatuukako. Nenziramu okwebaza abagenyi be twakyazizza abaafudde omukolo gwaffe okubeera ogw'ekitiibwa nga bakulembeddwa Chairman Nyanzi Fred. Sebo tukwebaza okubeera nti watusuulidde omwoyo n'ojja n'obeera nga okkiriza okubeera ku mukolo gwaffe okugwesa ekitiibwa. Za omukyala sipiika wa KCCA Hajati Zahara Birika nawe tukwebaza okuba nti wazze n'oweesa omukolo gwaffe ekitiibwa. N'abakunzi wa Buganda oba wa Central Region omukyala Nabatanzi Farida nawe tukwebaza okuba nti wazze n'oweesa omukolo gwaffe ekitiibwa. MP Kiboga eyajjayo Ruth Nankabirwa munnange nawe tukwebaza okuba nti wadde ku mukolo gwaffe era n'obeera nti waguweeseza ekitiibwa. Meya w'Elwelo Town Council the fresh mayor Chris Jones tukwebaza ssebo naawe okuba nti wabadde musaale era wabadde mugenyi ku mukolo gwaffe mu mbeera yaguweeseza ekitiibwa. Ne twebaza
Honorable Kaluya okuva e Busoga era nga yakikiridde abasoga okwera nti ajja mu UAE okwetaba ku mukolo gwaffe gutwabaddemu nga tucelebratinga ne banna UAE okubeera nti bawezezza emyaka 52 okuva lwe beegatta ne bafuuka ensi emu eyitibwa UAE okuva mu nkola eya federal. Oba kitegeera naawe ssebo Honorable Kaluya tukwebaza okuba nti wazze nogera ku mukolo gwaffe okuguweesa ekitiibwa. Then awo nengattako abalala bonna besimenye mannya naye nga mwazze ne mubeerawo era nga muli babitiibwa, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nziramu okwebaza abakulembeze ba emitendera egy'enjawulo, buli alina kyakoze kyonna tukwebaza, ne bammemba bonna ba NUP ne Power mu UAE abazze ne mubeerawo mu bungi mukwaniriza abagenyi baffe, mwalaze ekifaananyi ky'amaanyi nnyo era nsuubira nti bagenze okuva eno okuddayo Uganda nga bategedde amaanyi ga His Excellency Obakyagulanyi Ssentamu agali mu UAE nti mayitirivu obungi. Oba kitegeera ku mupiira mwaliyo nga muli bayitirivu obungi. Desert Safari yo aba tours and travel betwakolagana nabo baatuse kirala batugoba kugenda nti bannange emmotoka ezibatwala mu desert zituweddeko olwalinaku luli bize tetukyalina mmotoka, abaana ne basigala busigazi. Naye baatuukidde otugoba nga kosita 7 zo zimaze okukkirira mu ddungu. Jjukira nti abasajja baatuuka n'okuwalizibwa okwongeramu abantu batikke bangi. Kosita etwala abantu 25 ne bagitikka abantu 33. Ne batwala kosita 7 abantu 210. Abasigadde ne babagoba nga tebalina mmotoka mwe babaleetera. So nga ate bwe twali tubookinga expecting abantu 15 era be twabookingira ze kosita 5 nga z'abantu 3. Ekiseera kyatuuse 5 ne zigenda ng'abantu bakyaliwo bakyajjudde ne batwongera endala 2 eziwera kosita 7 ng'era abantu bakyaliwo. Bagamba nedda mmotoka zituweddeko mugende. Era abaana abalala ne bafikkira. Kitegeeza singa abaddewo mmotoka ezimala obulungi twali tusobola okutwala abantu 15,000 mu desert. Nebwe ekyo kiyita kitono. Abayimbi bava Uganda ne bajja wano ne bayimbira Butebe ne bataweza n'abantu 10. Ne wano just kugenda bugenzi mu desert naye olw'omukwano gwe tuyina eri abakulembeze baffe abavudde Uganda okujja okwetaba ku mukolo gwaffe, walabye abaana omulimu gwe beekozeemu, teamwork, omulimu gwe beekozeemu ne bakuŋŋaana ne batuuka n'otugoba. Naye ng'ate okugenda mu desert safari mune tekwadde kwa bwereere, kwadde kwaddira mu 10. Zennyini ze bayingirira mu kirabu okulaba abayimbi, zennyini abaana ze badde basasula okugenda mu desert safari ne bafikkira nga basussa obungi. Naye nga baza okuba nti wazze enjawulo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'ataddewo mu by'obufuzi by'eggwanga Uganda, abantu bangi bo beerowoozangako bokka na bokka naye tebalowooza ku bannayuganda bannaffe abali emitala w'amayanja. Wabula Kyagulanyi Ssentamu omukisa gw'abawadde ate nabo bakulaga nti bagusiima era batuuse okumwebaza kyekimufuula okubeera pulezidenti w'abantu, kubanga n'omuntu wali emitala w'amayanja kati aparticipatinga direct mu by'obufuzi by'eggwanga Uganda, wadde nga tagenda kuvaayo nti ajja alonde ku ssaawa ey'okulonda kuba ogwo omukisa tebannagufuna. Naye era bakimanyi nti babiri wakati eby'obufuzi era nga nabo kati eggwanga balirowooleza nga bannayuganda abali mu ggwanga Uganda mwennyini.